gavumenti ya Pakistan elumiriza Iran okukola obulumbaganyi mu yakubidde emizinga n'awozesa mu bwengula bwa Pakistan abayekere kibiina kya Jawash Halihad. Alipota evude mu kunoonyereza eraga nti abaana abato babiri battiddwa n'abalala babiri ne banyuka n'ebisago. Emikutu gya mawulire giraze nti obulumbaganyi buno bwasinze kosa ku bboda ya Iran ne Pakistan. Yesa abaminisita wa Iran byamawulire yalaze nti Iran yabadde erubiira kabinja ka Jawash Halihad mu Pakistan. Njuki Moses Morgans, MRTV, amawulire.